Je ne sais pas si je suis en train de faire des choses. Obimanye bine bikongome bibere binene bitisa bya bulu ya bulu aha byo biba no mla mwana akusika nga buliwo tukwa kutisaye boti ebintu bikuluma ebisere bisinga balita ndogo na bije bikuluma tugeze nga kati ochobo kati nga wano wetu nyuma oyinza kubira ano ni mulamu sawa ya training no yingira wali join ne zikuluma nga tosobola na kuduka naye fagana fanti bitukwaniza na teyo nakolwa lero ino episode ya kubiri ya show ya feno omulimu gw'omupiira isho litwaka tandika kuyigana Fan TV kuno ngatuba twogerako n'abazanyi abenjawulo abazanyi ku professional football wano mu Uganda ngabatu nnyonnyola embeera yaabwe y'omupiira omupiira gwabwe gwatambula gutya career zaabwe zatambula zitya biki ebyenjawulo bye balaba mu mupiira biki bye baayiga na biki bye basuubira okulaba mu mupiira eyo mu maaso so nnaku olwaliro nate tena tukyaline omukulu ono Ayubu Kisaliita Zeja mwita yubu. Yubu soko mwese kuwanda. Bananga batula wa mwena. Musibi ya mchano. Tuzira kwenko. Kwongira kwa kutanya mpira. Ngirinje kutambula mkutegele. Burunji nyo. Mategele system yu mpira. Etambule etia. Ngena jito tolamu. Ngawe tunawa tutambule mazo. Okay, kati ulitu wakuma, ngogenze Ethiopia, Mushen George Kutrayos. No gamba, abazanyi, mwali abazanyi nkaga, balonda ka abazanyi babiri, era balonda mugwendo zane abedaida. Twali abazanyi nkaga. Yes. Ne balonda mu, batulonda abazanyi batano. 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 Ne mu Uganda, twagenda babiri. Nize n'omugenzi abedaira naira ne batulonda kati we batulonda nga omanya ebintu by'aba agenti n'amakilabu ebiseera ebisinga bali balimu okutuuka ku nzikiriziganya nzikiriziganya n'egaana by then nalimu express nga chairman we express yali Kavuma Kabenge lawyer kati lawyer ne balimu okukiriziganya nani n'egenti eyantwala awo diru nefa Dilo nefe, lana unyigila nye express. Express kuhuri lana njivanamu. Nensala, nengende kuna mwaja. Yekunda kati Viper. Viper, jivaita Viper kati sawi. Nenda mawika kupa jitanga kuna mwaja. Mwa ina mwazanyi chenda kwezi? Haa, kuna mwana mwaja ina mwazanyi. Mwalimu, Tonodu, Eriki Warulia, Sadamu Juma, Habibu Kapuma. Maike Mutyaba? Simuri, Maike Mutyaba. Odutone abobo naba belanga mu bensomyeko ngabali mu kuba nabo tukuba nabo wotuka mu bunamwaya bunamwaya embera yali etya bunamwaya embera teyali nyangu olwensonga buli omuntu buli musambi yali mu bunamwaya yayina eri ngasobola ngasibye ebintu ebya simanya biki ngasobola mubalondedde bakati nze kangeze nagenanga namba bbi naye namba bbi ngendo gituukako nga tujivuganya abantu basatu. Gwani na nze Julius Mulindwa ne Derrick Warulia. Derrick Warulia yali ku National Team. Naye nga bombi babiri abali ku National Team. Nze sinagenda. Nagoze kakasoro. Kakasa nze ndi wakusatu. Kati kambuzaawo. Ova mu Express ogenda mu Vipers. Bakuwayo kasayi n'onufi. Bakugula buguzi kyali kitya. Kati enva yange mu Express ogenda mu Viper. Mubunamwaya nja giyita Viper kubanga byebimu gyebategeera abasinga kati bagijye bategeera Viper naye nga bagiyitanga bunamwaya mu kusooka bunamwaya FC kati mba ndi awo mu Express nkubye ebiseera ebyo erinnya ndiyina batandise erinnya oditegeera Ayubu Kisaliita baliwulira ato mujibai muni bunamwaya ogimanyi yegula limanya galiko egula muzanya ayo kya obo yagala okugugula yo kya yo uteriko ebyo noba tosobola ne oba tosobola ye kugula
Ye gula mzambi ali kufo. Gula fo. Mwefuba nyo wele kufo. Mwa strike magolo gakube. Mwa defending agulonji. Ye kuguli lao. Kati by then enyana mwa express ya ili vuga nyo. Ena mbandi yao nga mfuna akasimu. Okuvewa patroni wayo. Ate yali amma. Mulindwa. Mulindwa. Ngangamba. Eze naku yali ye gulida abazanyi enyini. Mulindwa ye gulida abazanyi. Abasinga ya ye gulida. Akubile simu gomuzanyi. Akubile simu. Noja na akwela vila. Na ayogela na ye gulunji nyo. Nemutuka kuzikitiziganya. Uokiriza. Kati wakati ya umuwa mwogelachi. Chituagalu mmanyo. Anti kati nzengeli jenari. Nali nakave kitene. Enjoy ne. Okubide high school. High school nze nakubiranga kitene mpira. Kopa Coca-Cola. Eyo yonako kabichi kabaka kapu bichi. Elesomero nje nasomera kati yampita. Nanganja gala kula bati yasoka kungamba. Tinjagalo joininge chi. Team ye yabuna maya. Yangamba jangu togeremu. Nenduka mu office. Nangamba ne lwachi toyagala kunsambira ku mpira. Che kibuzo che yasoka okumbuza. Nemugamba by then yali president ngatumwita wafufa yes ngatumwita president nemugamba Mr. President sindisigana ngako kubira mpira just ekisera kyaika kibalete kinabakola kinatuka kutuka kukubira netogera maonangano yo kimanyi kati njagalo nkubire awakutatana kukubere ya uwe batandu bewapeleleza ukali kimanyi kati njagalo nkubire konza iyi atenyizo gana nga wansomesa mubulinge ni manyi nokola ki okubira okubira omupira etutuka okunzikiriziganya nangamba jja kumpa yo busente musambire by then nga sinebya contract simanyi nampa ne bagenda ne mampe emyaka esatu contract ya emyaka esatu emyaka esatu esatu mubona mwaya na eje emyaka esatu jamenya Aye, Koji yali Jackson Mayanja. Kuli ya Mayanja ya kubwa mipira abili. Yo, yali anibite. Anibite ni. Yes. Yamala kwa season yali anibite. Hato sawala kuwa wawo. Kati, first round ni menya nyo. Juki la kuwa duwa buseni nga fiotuma ya wasa yomu. Wiki emu. Sete ziwedeo. Sete ziwedeo. Kati yoro tunamu wende ngamba. Tebamba, majide limu ekspeso kusamba. Baiba sasura sente ngamba mekamu vaipa. Vaipa visele vyo. Emabega ka umpira de bali te basasura nyo nenga sende ze bali nga bakuwa mazimala nenga tezali nga nyinji na nenzi kunga mazinza no kuswaza sente mmeka twali nga tukubira omusala nga bakusa semitwala ali emitwala abido omwezi yes maje kuba ko nyumba ya David tekuli nyumba tekuli iki nice tinga bakuwa omusala wa mitwala nenga zikumala bulungi nenga mubelawo Mwabela uburungi yoneze midwalo jabi. Atenga ze yemu timu eza izi singo sasula. Sasula. Chitegeza wa nabali yonomu buru zezi. Buru vichao bafunangetano. Awali nga mozi buru. Zani. Bafunangetano. Etano. Etano. Bakubanga febatu baku wanga sende. Emitwalo avidi. Nga muku wa machi. Winigi bonus emitwalo avidi. Nga transport. Baku wengumi ezi. Nkumi bili. Ezi. Nga nkumi bili. Ngazi wakubana na inga basi inawe kuchime kuteke chivuye. Eze bine zikuongela. Nungile paka ngei sami. Nga basi wekuleka. Auli wakafira. Atobo inotuka kuzowe. Obo inotuka kuzowe. Wado cha mnyumiza timu ya leo cha timu ya Jackson Mayanja. Timu ya Jackson Mayanja ya leo cha. Visele vyo nga buliomu. Buliomu. Maitheni bali nga bagula nga. Kurimu. Kurimu. Nenga kurimu abengana. Sigamanti. Ono wa miaka ana, ono wa miaka asatu, ono vichi. Mbagula kare mgeida omuto yali asinga kenyo mune, yali asinga mune miaka etano. Atevi sede visinga, bagula ngo kusinzira kusomero. Katinga Museni Mary's. Mulindo ya kunganyanganyawe ya kuzisanga nyo Museni Mary's. Abana eba amani. Katinga visede visinga tuemanyi. Vamusomero. Vamusomero. Katina yungina mune vano, abakabia bali miaka enyo, nenga abakabia. Abakabia abakabia. Batono odu. Batono, tono odu yali kusomero. Yali kusomero. Aba singa bonna baba nga kusomero. Ate chimuli captain. Ate chimuli Robert. Oyo yali captain. Sajja wakawalata. Oyo musajja.
nga wabera midfield ebambi yali akuba nawe ndoboza omujuki mujukira bulu midfield di simaina kumanyo bali lidi kati wali yetako yetako kudabula babo nga kuba midfield netu aina nga squad squad yali ya manyi kati first round ya menya nyonga sisama ningene wa mulini no lopa namba 7 badenza bakunda Zile yomu ekspulesi. Mwaka kuda yuko kwa kubina mpire. Mwaka kuda yuko kwa mpire. Toka kubia sente. Zile sente sabili yiko nyo. Zile visinga nyagala kuba mpire. Zile yone mugamba. Sebo misa mulino. Misaba kunta. Zile yomu ekspulesi nzambe. Nangama nkuroni nge. Nengamba ye. Uba kuno ninga itisoke. Chiri ntingeze kusama. Hanage na nagamba kochi mayanja. Jackson mayanja naga hawe simuta. Yenga alabi. Ngata kubisa na yenga talaga lakuta. Tanku kubisa. Ulembele ni uo. Na yenga yemu. Akukiriza. Auli la zikiriza mwa ya kala koleji. Okube. Nkube. Kati. Okunzi za mwa amani. Bamu under 20. Under 20. Kochi under 20. Kochi under 20. Na mpita. Na mpita ila na asami soko mpita na asami. Sina tu wakenda Kongo. Mdaye Kongo. Mdaye Kongo. Kongo na kenda yemi hundi nga mkaka. Sakeza Kongo ya li mfoyo nyo. Na vede na kende Kongo. Wanda mno ya kumfudu. Kongo. Mfudu yosa nda mna. Na niti teki. Una mazo kwe usa. Nembe na kome ndabula. Nembo nga teba kiliza. Toa kiliza nibe li le vinyama. Adenga nonya program weyo kudamu chano. Kudamu kuji. Wali ugwe na linga sura na ye. Yali. Nalinga nsula ne oroya. Oroya, alienyo kukachapu. Nalinga mbulikasela nyakalo kamula vula. Oroya kachapu ya kalia. Ya kalia. Nalinga mbulikasela nchusa TV wendi. Abantu wade mkomenti mnonga bagamba. Bumusajia we mfudu yobi ya ugila bitufu, mfudu ya jiria. Mfudu. Mfudu dala dala. Bajiria. Kongo bali mfudu. Nembwa. Ebyo atebo hoteli zilie za manyi ze zibifume sibeza bya be bya pe yitebili kalika tebila ero zobula nokubuza abakonga abamuwano kati babira bangako ngatala banga ku mfudu hoteli za manyi ngakati kangezezi serena zezifumbe bintu zezifumbe kumanga kati ne serena wali ebintu byefumba wano nje tubira fe ufaba wana abatambula tambula mu kite tubira banga atengo omuntu azobuziku hoteli avudde bora jaga bananda bachiria Nenga fetuchira banga. Katuchira babulabi. Katubitegera. Kati eyo squad zijukira ana 23 era twaliko ne bamutyaba. Maike mutyaba. Basadamu Juma. Era baba. Fe anaza fe. Kurimu. Godwin. Nemwe namwe namwaberanga mmanyo mupira chabanga kuchi. Kati edda emabega kawo kale sidda nnyo. Nenja koze sedda. Myaka anga 10 emabega. Myaka anga 10 emabega. Abana bali nga bamanyo mupira. Nga sibi akuba kajinge nakuzino. Nakuzino okuba kajinge omusajja averi na kati ngojoti omusambi masaza. Mu masaza najja na kwa. Mu masaza muze masaza mu mutande mbona mwa. Kubanga nze zidukire da twabira nga mupira gwa feguno. Nenga muntu wabanga tasobola mupira muga wabanga kuba yonya kapira muga baguno sigwa masaza. Aha. Walinga tasobola kunja musambi musaza na sambu. Eranga basambi ebiseere. Nga musupa amasaza nga musupa bakizamu abasambi basatu basatu nga bibatereza tereza kumpira kwa tereza kumpira kwa masaza leka tena kuzi owulira abamu masaza nakija kuna shuntu amasaza bebatu buddu iki bebatu nda banguze buddu abamu guze buddu zibira zinazina ziwa zigula buddu zani ziwa kisozo nazigula mu buddu wa masaza levo yeyongera levo yeyongera nyo kati kabana badde yo masaza badde masaza kubanga kati nakuzina tewachali ba uli abana bavanga mu masomero anda tezichaliwo anda mbusimanya anda 20 teziliwo toina wozira omwana kati zino anda eziliwo anda 17 bichi abata natuka kuba mchi natuka kuba mpira elabu bulingeri oina moja mochi atende nakuzino bayongera muko stages okutuka mu super stages zilita first super big league regional first second stage nene kati okutuka mu super nata unze ngamba bazaji bandi because obuzunze kwenda mu Uganda nako lu national team ya Uganda Cranes yagana ne kwata team ye masaza obaya liyawa mulaba bumpira bagwenkanya Wani bazanya timu ya Crane na mutima Crane na mutima nega anti kati olaba abana bebava masomero bayingira masaza tebayingira straight makira wanga masaza gazi musente masaza gasasula
kama sasa umana siyakati wali wekiza mwenyezo kuwa mwano afunye sene masaza mwana akumye sizo nizo na sizo ninga munana aliwa na wali wa mwana afunye sene masaza mwana shu wali wali yao mwana kaya afunye tutugamba linye ya kuzatia kugambia bulisi yeta vena musazali ya sinzo kula transfer za masaza masaza mwini mwini transfer Bukumi na mulino oli wadde mukunda mulindako. Zembadde manya masaza omuntu agenda jeba muzala, laba kuzala masaka oli wabuddu. Esaza, esaza bakunganya. Bantu ate basiga basaino nufi. Sanga nufi wanga. Teli saza li sabisa muntu kubwere. Aga masaza gali musse. Omwana afuna milioni 10. Akasi akasera. Nga asainize kutugeza avudde mu wekula. Avudde mu wekula. Aze mu buddu. Mu buddu. Milioni 10. Namwa milioni 10. 10. Nibagamba ne wili. No musala. Ne atebagamba musala. Nebagamba machi joku. Ngenda ku mitwala 3 obana. Aba bana ba masaza bakola sente. Soko linde ku. Buli machi jaku bangamu mitwala 7. Omwana omwana. Kaliga masaza sente gazi jawo. Amasaza gabera mu sente. Goma ya bantu abala ba masaza. Omanyi get collection. E get collection. Ne abantu benyini ba baba. Bano bawero wisha kiba kansa abagaga kwesimba wabagaga biki bafandinga amasaza kati nge saza lya buddu eryo lidirabe dduka bulomu kwa abayagala obbeera oba abuddu ewangula nnyo bino njagala kwesimba wo biki mujawe kwata ku buddu ngo kati fe inzo nzato mukisa gwe nafuna nze nakubiranga Kampala mu Kyaddondo era nze nyina likodi fefeka abantu alide Kyaddondo ekikopo Kyaddondo kakati evuye. Yes. Kyaddondo mpozi ye Kampala. Kyaddondo ye Kampala. Twagitwalire kikopo nga mulimu nze, Brian Omonyi, abali mu super. Nze Brian Omonyi ne Ziggy. Ebiseera ebyo nga ni munamwali. Brian Omonyi nga ali mu KCC. Yali naye tannayingira KCC. Era naye bamulabirawo mu masaza. N'alyoka ajja mu kirabu. Kwa tukyagenda mu maaso, wadde okyatutumiza under 20, under 20 yamwe, gye baatwala muliko Boroya. Boroya ba. Under 20. Ule ya kubanga namba chenda kwa. Ule ya kubanga musambu. Oroya yali muzibu nyo. Oroya. Oroya yali muzibu nyo nga musambu. Neba letani. Nga musambu ya jibela. Nga newobani taitai za kulema kuhi. Maike mchabani nolo ya niya natandika. Anti kati mutiaba nolo ya balinga. Mutiaba yo omukisa kwe ya ina. Nga wamaguru avi. Nga kuwa. Chio mkumi nemu chakola. Nemu sambu chakola. Chakola. Teri mwacho sasimanya kugulu. Eno. Kuno eno wabe womuteka mu left asabisa left womuteka eri mu right asabisa right mi mike mutiaba mutiaba oyo yali muzibu Saddam Juma yali akuba ku under 20 Saddam kati Saddam yali captain wa yali captain wa mu ate muto ngate muto yali muto muzini ya tenga captain soko nyo umpira kwa Saddam Juma kuno Saddam Juma yali amanyo mu pira oba bali basudia basudia Saddam Juma be basambya abamunze rawo obongizikiriza ne kola top 10 yani eya basambi benda ulirako babenda byeka abaka amanyo mu pira Saddam Juma mwali Saddam Juma roza ina byanja uloti ngo muzali Saddam Juma yomu kubasambya solo okudictatinga pule pule aso mu timu ezo bulumu yimirira ko nga timu ezanyira ku yee ayino bongo bungi akole ebintu mu Saddam Juma Saddam Juma wanja uloti Saddam Juma muzibu nyo mwali na Godwin Bule nga egolo kipa Godwin Bule yali golo kipa nga ze nkuba namba 2 namba 3 waberanga yo chaya Ochaya yali akubeze nako. Ochaya yali nga musatu ne muleme nga bajigabana. Isaac Muleme. Kati nga wano tuyina Guma. Guma. Guma ne na Ivan Bukenya. Nene Guma bagamba yali amanyi nnyo omupiira. Ka Guma yali nnyo amanyi omupiira. Nga natandise kuwanira abantu. Tuyinza osula. Kubanga nze kati abantu bonna amanyi omupiira. Nze nabalaba. Abalabanga. Ne ngamba naye kati. Ata Ivan Bukenya. Oyo naye yali solid. Yali solid. Nga ye ne wobo jyotya ne wobo okubye mupiira gutya. Asooka kusi. Nga ne wobo. Ivan Bukenya yali asiba. Ivan Bukenya. Yali kanga omunene nnyo. Yali munene naye oyo omulaba. Talina mupiira gwazzaayo buzza. Ne kati ebiseera bino ne waba asamba. Wakupasinga. Mupiira gusi. Kati ffe twalina ye under 20 ng'onoonyaamu omubi nga tomulaba. Era ku kyoto. Ku kyoto kwabeerangako Edema. Edema mujukira. Omujukira oyo Edema. Oyo kitere. Yali. Aliko mujukira. Proline. Proline wa maya. Edema. Then nga abeera Muzeyi Serunguma. Muzeyi Dani. Dani. Awo na wasiwaika. Muzeyi Dani. Nga midfield mera mba Akimu Serunguma. Akimu Serunguma yali mu Vaipa. Yali mu Vaipa. Yano ba ni mu Vaipa ya moyo yali. Nga mera mba Saddam Juma. Nga mera mba Ruwaga.
Luwaga. Luwago na alikupulo. Ne Luwago ya alikupulo. Kati ngeyo timu wekwa atako ba. Ne mwa wangua. Tuwa sekafa. Newe tuwa samba sekafa tuwa tuwa lechiko. Hei. Eda fe yana tuwedi ya soko kuwa Egypt mulikoni. Hei. Ya jikubawe na chivogore muku ziri. Makuwa Egypt wa. Tuwa Egypt wa. Na eri ya tukuba. Ewayo. Era nayo twali eyo kwa we waabwe era yatukola ebintu byebimu yatuwaholo n'amanga ya mmere netudda mu kulya kati ali kati kasoke kunyumizeko kweyo embeera ye Egypti Egypti nabo balina omuze babayita mangu week says biri mwenyonyi simanya azifunyemu obuzibu mulina okujja mangu kubeera safe hani babalabirira kati ffe batuza ku hoteri yemu ne bopone Ganaba Egypt kwa basula. Tubalaba kati ngumu Egypt ya jia. Na jia wati ya zoku liye mmele. Mwajidanga wamu. Tuwajidanga wamu. Yes. Ngati mmele wajiteka honu muteri nchi ososo. Self service. Oja no gira no kolachi. Kati ngumu ajabulu unji nyo. Na kuata kakechi. Na kuata kachai. Na atuwa wani na hali. Na hali ya. Ngumu na Uganda. Mama ngu kuata. Oboza ojira na kusaba rusania. Ngojira kusaba rusania. Nga tuli atebisere ewinje buti batraininga chiro. Obudde de bakiriza training. Omusana kati nga tuli asaba mnoga abana ikantekeye koko. Nolia. Enkoko biki. Mutimo malina wo muzanji gwa rosingo kwesiga mukuri yawo. Unaza nyo mpira abalia. Ebisere ebyo wali nga wo musaba mitanga umaru. Obi ali musajja nyo wagundi. Wa bidianya yatamulanga na inga omanyi coach wali ku coaching aya tamula no musambi umalongobi wali mamwita ngobi umalo oli yali yalyanga nga nebi twi mutu byambusa muri futi ne tugenda nabyo ninga teba kufata teba kufata wagala muri kugamene omuzaji abera ochefu nga agize bwata atadeka ka kofira na balinze bwata batunuli ekigwao nga balende kigwao kati utebereza Weeks building. Building mukulia. Yes. Na tuli mukulia. Netutuka ku March. Ate ebiseera ebyo tewali nga nnyo minombo. Muze kutusemu trainizemu katono. Nga kocha asoka n'abateeka ku misi. Ende ne mudduka. Emala ne mudduka, emala okudduka. Ne mukubamu awo ekyenda. Emala ne mwesitula, ne mukola exercise alinga z'amaanyi nnyo. Okusinziira ku by'ennaku zino. Otuka mu kisaawe ng'okooye. Kati nga tukuba biki. Twatuuka ku March. In fact, yo ne maache yo jina kone record. Akasajja kari mufe ya pole. Katu sama ni ngato ya manju. Ngakala wakaku teka moving ya bulunji. Kafuna fe ya pole. Ni waka wa fe ya pole. Ngateka siri la. Ngateka siri la. Na ya akasajja katu kanga. Baka yona. Neguao. Yona wansika gendo teba. Ngateri hatu mula. Ngateri numa vanavari ya mabeka. Sadamu ne... Bari mu midfield Sadamu ne Senkuma Akimu Senkuma bari mu midfield ninga batukanga ze ni mubiri Alex Kakuba musatu wanoguma wali ono ne Ibo bamitanga Ibo be bari mu senda baka ne Godwin Bole golo chipa kati akasajja kajja kasala ne kasokere eri Kakuba ne kamukanga Kakuba na ita unatomera bibiru bonje kati bano baiva ni mu Kenya ba guma Ibo ne Godwin Boy ye yabakanga lumu kakanga bweka mulengo mulengo bonna basatu ne bakola ki ne bagwa ne kyeyongera yo kati nzenye no mubiri nzijja njagala tase gwanga oyo lala ndi shuwa kakuba kagenda ko banange bitaku bakakola kati ikabakanga ne nyingire eri mu eri mu neti wetu golo wagira bangenywa nze golo saji golo saji abange atoma yengere tije kateba kagira bugizi weka ne kakuteka wano kulai kagusaza musaza wano kulai ne abuli omwama zogenda ne inga bana bali emabega bo bali mazina babu kabaroboza kakuba ne inga te kakuba kajamu inga tu ne kajira mufira kali kamba de yamanyi ne kikanga ku myeza so kagenwa ati kamuvinga bulunzi
nikasaba fe ya nikasaba fe ya pole nibajikawo yeye njawule ebera mu aba bapulo bapulo ogendo okujja ku mpira nga inenga topeya nga ogwo mpira bagwameka eno wegane eno ngabe tujje tugwagwa atukubasatu sato zero no mujane mukubene muzi olala ene tujje tukubene muzi ne tuva omala tukubira mu center show muliro bakuba bulo muliro Kubamu senda, mbula ni ya ligolo kipa wadala, mbuleba mbule. Mponzi kubayi pazi mwena muza muonge. Tuwa ina muza muonge, katu ina noyo mbule. Namani mbule, mbule. Kinenga kabule kakwatakwa. Mwanga ye mbule gulo ya jiga kubamia kageta. Mbuto. Oyo mbule, ochani, agogoro baji. Edaje beba gulo kipa venesi. Na enze, ngejwa dekomba zanyi ya baba amanya, wakabi, boga ya manyomu pila. Muzanya mutembera bagamba bazanya babalanya abalogo. Muzanya kona bazanya inga banyimwe mbereyo. Ekintu kyeddoge ekyo. Kale tozinza kwata muntu nti akikola. Okitegeera mbo. Babera bogera. Babera bogera imbozo giwulira. Okitegeera imbozi yeddogo giwulira naye nga tokwata muntu nti. Ono. Namkwatidde musa. Mukute una ali musabo. Nga ogamba muntu musezi. Aha, nenga tomusanga ngako. Nenga ene mizo gya basezi. Nga jina ogiwulira. Nenga tomukwata kati ebyo bintu byeddogo bitambula. Kubanga ali nadala mu Afrika bingi nnyo. Waliwo abazanyi abamu bagamba mbu oba okuba namba yoyo. Nga ne tugenda kuba. Otakubirako ddala kapira. Kyali kikutuuseko. Bwe kiri. Ebyo byo bibanga. Nomla mwana akusika nga buliwo tukwa ku kisaye bwoti ebintu bikuluma ebisere ebisinga baliita ddogo na bitye ebikuluma tugeze maso kati osobo kati nga wano wetunyuma oyinza okubeera ano oli mulamu saba ya training noyingira wali joyingi ne zikuluma nga tosobola nakudduka nga tosobola yakuddala kudduka nodabuzika Muka tosobola era mbulinge bibaina kusalako. Bana kusalako. Nadale byo nga mu bintu bya national team we. Ya national team wasingo bela nyo. Anti bintu bya competition kati national team mubera abantu nkaga. Bagala ka abantu abiri. Abiri. Bwe national team nga boji manya. Tuka mu camp. Kasente we kali. Bela uyo. Mu bulinge lero mwana abaina kola ki. Abaina kukwata. Kusi kazi bela. Ngoloze dogo liso likola. Inze nina machi emu jenyizo kwa ko bujulizi jena samba ko ngabaga babajiroga zoko nyi machi emu njijukirayo timu nti twali tukuti wali mu timu ki nali mu express inze lero nali mu express ne tukwata ko timu emu nga yaloze na yenge ndoga je yaloze baga amandi wali bo bine bikongome obimanye bine bikongome bibere binene bitiza bya bulu bya green bana aha bulu green bitero tambula ku miti Bibera musiko. Bibera musiko. Kati ngechikongo mecho timu dokita. Ya abana cho. Kulai ni wano. Abana cho munsawo anti yakirize bokwera nakasawo ko benchi. Abantu bakiza bela nansawo. Abazana ti bakiza bela nansawo kati timu dokita ya chiteka muchi munsawo ne chibera munsawo. Kati ngabuliwe mutu we batuka ku goro ya mwinga bagendo bateba. Ngamugendo tebe yo timu ngo chituga. Ngo chituga koro tenywa. Na wotuge konko na doctor eno dituga. Dohi daba atunde ku benchi bwali na akasawoke ye kongo mali kuti okumanga abantu bayina omutima bwali oli ali kutte bwati bwano we bati ali kutte mu bulago mu bulago nga ali kutte kongo meli nyini eyo nga bwoli mayiwe litisa ne nga ali kutte kati nga buli omuntu kwa kugolo okuteba nga ali tuga bwali tuga golo tenywa omupira gogomeka anti kunyumiza tugere mu maso Katimu kanafu, tukalumba tukalumba katimu katuwe miotewa. Ngambuli la gundi vila yaka kuwe muka aga, michi. Kume baka wadama gezi, kune yomu logo. Nafune konkome. Kati umulogo ya baka konkome. Konkome nga uduwe tuka kugoro. Saji ajika konkome. Mbila beze mumuda chika nzamfu. 0-0. Atenge bisele yu tuwa expresses avu kanyanga kupikopi. Nge yucha. Mbune yutubu agala. Mina kulimu. Kochi watu, hita watu. Yombe sachi chiri, wachi mkubewelu. Na fede tumani. Otuka wali no kumombe na ne kukubwa kumoto. Nole mwa. Kati nga tutuka, kati doki toyo. Nga chance za hiti lida. Tuku kubye kumtiku kumyewo. Tuki pagu kute. Kumba ali akola njiga njiga kongome ekongome yali njiga na alitta anti buli we yanyiga nga bwatu wali mpira baba batwa balumba nnyo mukubye kumuti nali njiga nali agero dipo atawati yali kalifundi
Kumelia hapo mayo mpira wegwagu. Agwamera. Gwagwa nyazi. Yali nyigana ali tomusiru. Yali nyiga ali bamu bamu gamba buliwola bangagubata sekugoro bakuba. Oli tuga. Eh. Oli tuga. Ati mwa mateka we nubeze nja u. Nubeze nja u. Ali nyiga nyo ali kutte ku ena ali nyiga ali nyiga ali nyiga. Koko mene litende wa yana lifa. Ego mene lifa. Kati koko mewe liafa. Omupira ni guru ninywa. Yasoka na stanywa. Yasoka ilanya kati. Omuza nyomu wa hili timu ya tubusa. Omuza nyomu ya wabusa. Omuza nyomu wa hili timu. Kati guamu gula. Dino biwa gula transfer. Transfer. Munyumia. Siri sali wanyobudu. Waliwa budu. Nenga kwa uliwa ibakute. Edogo. Ya tu kwa adere. Unusinge kwenko mete yari njiga dita. Kati uelaba ya tu gamba. Baina nga goro kipa. Nenga goro kipa pa mtungida. Nenga kwenko mete yari njiga dita. Kati kufoli. Elaba wako ya galoro gomu utu. Fumite mbozi. Kude kwenko mete. Fumite msoko fumite mbozi. Baina nga goro kipa. Nga ye goro kipa wawo. Ba mtungida kaka sawo. Kasao kuti. Kuzati ye. Esati vyene yaba golokipa. Nga batunga kaka sawo. Nako zobaya mbala nga mikono miwavu. Mikono miwavu wano bisiponi. Kati nga batunga kaka sawo. Munda musati. Kusati yo kubela kaka sawo. Kati yaka kasawo. Oba kukumpale kuchine inga kubela kaka sawo. Oba kutela mwechi. Ekongome. Ekongome kutisawo elivzimu nyo. Bade ganga mwe kongumi nga kipa ya abana aliyo. Ya soro bila na yanje ngeri kipa ya abene nyo mchifechi mwe nchi. Taduka duka nyo. Niso wola kuwa. Nga bamu tungi la akaguni kumpale. Kumpale kuno. Nga bade kama kongumi. Ngo kwa dana aliyo. Ningu wida uto tirida mwe. Kongumi liku nyonyoge. Kongumi liku nyonyoge da. Ena yegwe. Obedo kanga na vodu gamba kipa. Dati nila jiti kumbe kongumi. Kumbe kongumi liku muna. Kalinga mwaja panu bawu ngawo nzi nze sitegera neze sina nakubulira logic yali mudogo kubanga iranze waliwo byempulira waliwo timu ezimuze musamba bwinda ne mugwa mama ngate mwina mama ngate mwina mama babata babata de mumba ebafu na de kala inapu afu lana baji fulu nyangu lika manyaga kati na inapu za wana yugana nyangu za kuma kebe ya muzi ya basungu ya senumani ze manya bumanya era wemba muchusemu muchuka mwa bantu babiri obo babiri kati nga kwata line up nga bajiteka bubba uluka line up esura mu bafu wotuka wali nga baba mulinga abawuze mboka vuli banafu ko baito kuzitoya baba kuzitoya era kakodi twaberanga na matusa ha oyo kocha azitoya mwabira wo coaching aye wadogo ye muzito yi ya yeta taroga ku kusimanya gwe kokora biki makonkome ebyo abakologane mukowa abalogane mubanga muzito wangatosola na kuduka kuva na wale obo oli awo labo kokowa toina gas kuma musaje abazito we kuma musaje abazito yi segeza mupira dale dogo mweli ne just mweli dirabika Kubanga kati nze sikwatanga ko muntu ndi aro. Toso amukwata na fe mbantu ono kujele tukwata muntu ndi aro. Nze sikwatanga ko muntu ndi uya aroga. Naye baba. Wewe bitu wewe ba mupira guli wa ina bantu. Notuka mu match. Ngoli loko yo linga ko kweba. Adeza kakanduke kamenya ngiyo. Sacha kutuka ko nawe banga no kugande twakwa ali otimu wano jo kwata e Uganda. Na yinga toba nga kuna mani. Ngabuliwoji kwa tobo oji. Ngabuliwoji kwa tobo oji mani. Ugumpita kuyaka na kundu kamu. Elebi chene bisingu uruwaga. Ugumupita tegusambika. Tegusambika. Walu wanutimu ezimu. Ngumupita.
mpira gwayo tegusambi. Notuka mwini ozitowa. Kumbe wazito ye. Mbunga baba na amani. Baba na amani. Msanja kuita kemi sini gati. Na kuita kwa wani kanaga kwa watu gai. Agwa wako oye. Ii, ulaba baga amanga kati wali yo edao. O primary. Mm. Tuwa linga bakulu. Manife tuwa vera nga bakulu ene. Wasenumaga. Wasenumaga. Nga tuwa lechivoga. Eh. Nga tukuba vipulo. Mkuwa vichuba. Nga iwa primary. Waka itaga bukomero. Mm, bukomero. Bukomero primary school. Waka ulira. Mm. Kati nga senumaga atu jeno timu yonna. Eh. Nga tutuwa lechivoga. Na wateka mkali katimu. Na tekele mga timu ya somere ene tukuba. Mm. Na yenga wasajia bechivoga. Mm. Bali misa. Ekirumu ngena ne mulima. Mwe abageza kuba mpira. Nga timu bajitia. Ne baba limisa. Eh. Otegere chengamba. Soko kadema. Kati mwabe muberawo. Okitegera nga timu ebatide ekibuga. Bali misa. Amanya basambi barungi. Bamanya basambi barungi baba baba gamba bobe kampate mujja basu. Chemwino kola mubakoyi. Olusula we kire cyo cyenyine nyine. Oba mu buliribo ni webaka. Obanga arota. Ngoroto gezo olima, olima mkasori, okabalo okolachi. Ogeno kere kuzuka kumacha, ngoina kalimiru. Nga weno judaka. Weno judaka, itakere yomu nimiru litegele. Ogeno tuka mugemu. Otuka mugemu ngonafuye, nenga baga abanafuya, bali nga banafunyu. Nga baku nafuya, nenga nga mbaku bagola habili. Nima wakume. Kati watu hawa banafuya. Temwani wakumyengana. Echiboga. Mbale nga banafuya. Echiboga, bali misamu. Nga mugenda ni mulima. Era abasambi be nali nabo basobola okuba. Zino mbadde ze simanyi bwedogo yolikola. Ah, edogo gye simanyi oba gye eriri. Naye likola. Naye lirabika likola. Kubanga kati experience ogambye wakuwako munno. Kati jukira ne wano Uganda bayibole yalesa ambo ba. Guru yali egaanye okunywa. Rwanda waliyo timu tabula agenda akajeyo mu goro. Goro zi. Yali Rwanda. Yali Rwanda. Yali Rwanda ndo. Goro zaite yeah. Ziganye. Wadde mu ddagala. Ate Rwanda. Rwanda wali dogo. Rwanda dogo lya manyi nnyo. Hey. Nnyo mpira gwa dogo okusinga. Era omuloga bakukumusa. Basayininga bazanyi. Basayininga omuzanyi bakusayininga kati gwe ne bakusayininga milioni bbiri. Omuloga afuna nnyo. Timu kwetambulira. Kumunga timu kwetambulira. Bintu bya dogo. Nsengeza competition y'omupira eri. Inkambwe nyo nyo. Inkambwe. Kwa kubaka di nakuzinu sima nyeri eti. Kwa kubaka ngele jenda kuvamu. Sicha amanyo wa inkambwe. Na hemi uli. Na wali wali. Ateka di fedda tu wali ingatu manji nyo mpira ngele jendo kutobitu nuli. Kutobitu nuli. Neka di umana avedia kubye kajavunde masazi. Mwamusu vila kola. Haba ino kubalo gana wadja uli. Haba ino kulaba angachi. Ateka di nakuzinu sende za iti. Sende nyo. Uli no umana. Tiafunye mituwaru kumi ujadu. Ni ngubadde na yewanu. Ante, ngubadde na yewanu. Ngubadde na yewanu, just musambamu na yewanu. Mwana muto, na ulida gumpi paradu ya muguze. Ya muguze. Niyo, nisima mituwaru ameka. Ante, ito. Kati nonu fina afule kukati. Kati kwe, duwa chitologa. Uwene uloga, because, wali uwele uli mkufuna. Mpira guli mwe sende, nina kuzino. Ate kati nina kuzino, nina program jina badeka au nina mpulida. Ate kati nina kuzino babi nongo sezamu. Dulia nitu wade tumalatu kubamu pira nga mwuri omu filosofe yini. Ono tutu mchi. Ate kati nina ulide president yaani Magogo. Yatadi yako ze meeting yao na akola chinagama tu ino kuwela nenono. Enono. Enono kufuwa kumakilabu. Omanye enone yu emenyeza wano emenyeza nye abantu be Uganda. Aba singa teba ina nenono. Tema inche tukua. Aba ntubanyi bafude mpira wa nenono. Na henga yubo. Enono nene sikulo kuwela wo because katika akunyo nene chine chino. Aba kochi be Uganda kamu basomela Germany. Amu basome deno Uganda. Aba basome detake. Aba la Bungereza. Zoro za zoro nensi, zite ndegeche kuchanja huo. Tukera gamba coach, tukereze for example kwa Swabosa, atendeko mpina kukusimu layo, kutandi kwa kupasinga. Uyo zeno nubana asolo jiti. Anti kati ya uchiva kuchiva gwiri, mumuri ingeri, wababa ina kusayininga huo. Mubato sobola nono ba huo, alika sa president ya kona muu Magogo. Mubato sobola nono, out. Kubange nnono eyo olaba ennono omupiira ogwo gukubayo biki. Abaana bangi bavudde mu mupiira tebasobola mupiira. Atasobola kukubayo omupiira ogwo gukubayo gwetaaga. Magogo abeera nga yasayidinze kati. Si omu yaleeta mu micyo. Anti kati micyo bimwokyeje kati afunyeemu.
Ani naka tipe gamba makuku ya kwa nansu. Singa ya lika watu disi. Anti yomana nochi nochi daba. Ulo kwa kushia soo tende kenone yoga. Ah, bakochi vende unu wanu vani. Ngena kuwa ya bakochi vana. Sige na bama layo. Nge ye nono baji tende kaburu njini. Inazi soo kuwa yo timu wana. Nga yo, teva kunono. Nebo jiku bagoro kumi. Sigare kuba ya kaka wowo. Mubera one muna mpira nga kunyu. Makati mwemo ponendi. Abakute yo timu. Muko wanyo. Nenga timu mojikubye satu ziru. Buli timu uwebe nange pasi nga nyo muko wanyo. Ate mugena guja. Mbukutula wawari Erika Yumba. Echiru njikwema. Uwea mwenye na ukoba. Kastogome nyo kati position yoyo ya Kayumba uwewa mwewa kona. Katize wano timu wanyo ze manji nebo zifida kote ziva kundono. Wajiso giant. Yote va kundono. Ompida guayo. Wakupasi. Wansi. Edawa wabana besa ininga. Ujoba gendelele. Tesa ininga mtu wakena basu mbuwa nebe vya tutu. Basu mleo mbili. Ida wajiso giant osoro jikuba na ojita. Na ojita na hengeli kundono. Ila chovo ulita bimaruni baba kubye. Vichi, buu rubi ya kubye. Kumanga bo. Makupasi. Ato mpida gwen nunogo, kukupasi inga. Ogo building from the back. Ogo wala nyo hude. Mugi notuka kugoro. Ngevisaja vizeyo. Nga maze dokuta mshepu. Mshepu. Atika ati wanomisami wa Uganda nga bani mukage mabeke. Tosora bate. Tosora bate. Elo inabaku watavyo kikaunta, kaunta. Kaunta ata. Katize wajisoja anti njimanyi. Police FC njimanyi. Ne police. Kati nechukubia kesi sisa wazi. Nunu. Omuzungu yalete nono building from the back. Mwato chiso. Anti building yeyo from the back etuwa robo devu. Timo jiteke. Kubanga kati mpila kubwa kutambulida wansi. Nuna wewe wanya bazungu. Kedodo ojula mpila kwa kesisi. Kwa kupasi. Kuna chance wakula weko. Banga wansi. Bapa asinga. Bapa asinga. Baita wabula ziru. Bapa asinga umupila kutambula. Ojula weko kwa wachiso. Wachiso na ye pasi. Kutambula. Yemo na wana waina chitu chichimu. Tiba kuba. Nono. Nono mpila kutambula. Kati timu nono. Enono cheke ndo tuya ambako chimuze chenara vye nganzi. Echisoka katiza akademi. Zigena kubela akiti. Mazitwa misiza dala. Kumanga chumpira gwenono. Tuiza kusomesa mwaka kumwe vijesa. Zikara kusomesa mwaka kumwe vijesa. Namusambu kumye ujina kumusomesa kuwa wansi. Nanduwanga manji pozishoni. Lakati abana wa akademi. Nakuzina abana wa akademi. Wageno fune nyo chance. Kumanga kugena tani kila mwaka. Abani semu zino zero kambinyo. Toso wala kufuna mtu wa miaka na mumteka mwini. Mwini. Mwini giliza bichinga. Mwini giliza. Ano zomani mwiga tukena no koma hao. Tukoma hao. Tukoma hao. Kuna ya Fayuga na Fan TV. Programu ya fene wade omulimu gomu pila. Episode 2. Ino mkulono kabasivu letu vewano. Banange basivu langa tukomi hao lero na ye mbozi tujajongela. Mbozi mpamu. Mpila muwambu nyugwe Uganda. Na ye ekonkome. Ekonkome. Mutalonye kukonkome afu. Ekonkome linonye. Keta koku gongo. Neo mwaya gane sente. Ekonkome linonye. Mena ito lituga. Ha, koko yobo lituga. Yonami okoze. Bibiduka. Me koko meyo. Wakupaka timuchibuga tigache hali. Wala ugende yo mabida. Kabila mubibida bideyo. Wabila wansi. Mumuluzi ruzi. Wabila ezizezo. Simanyi yonge kaze. Josono kudyama. Inaze koko menyagatani. Kutamada yomu msao. Gaku zama timu. Ofune koko meyo. Adike sisi timu eliyao. Uliwa koko meyo. Mitake koko meyo. Koko meyo jasi. Baba solo passing ano kuteva. Deba mwanyo. Ane konko meri ya mwanyo buta kuteva. Ya buta kuteva nanti. Goba shua zero. Na zero. Menane mugena mazo. Zero zero. Zero zero. Gopita gugu goma. Ya mugena kungwa zero. Obo inakuno ya kuteva. Obo sebo la bantu. Bananga wana viva TV eno mena. Mba sibula ngamba gamba. Mubele burunji. Tucha aliwo nyo mpila tucha kutotola. Mwere burunji. Buli Sunday, eno program Uganda Bank, ebirawo Uganda Fan TV, esawa nya, ezemi sana. Yes. Bela mwononya kwa episode za Fenkade, because tuna playlist ya program eno. So patu inama episodes bidi, yes. Nenga tuwa agara nyo, mwela wa. So, niko mwome. Sorry, niya. Kwa hile nyo, kare yese uno kaluka wa. Ikongo merigena kukola kati. Ndiyakola. Anawa mustole.